kale lowoza kantandikira wano ekirwadde COVID-19 nga kikyatambula okuzingamya emirimu gy'abantu mingi nnyo newakubadde nga tubaddenga tujyanga tukuwa ku bantu ab'enjawulo wamagwe nga balajjana olw'amabanja ag'ebintu byabwe byebabatwalira nga tetumanyi nti babwe buli wetubyogerako bwe biti wabeerawo betutinkuula nabo basobola okukwate nga beefunyakuza ekivandulo simanyi oba ontegedde munywanyi era nga bonna obwanga ssaako n'obuufu baagala kukwate nga baboolekeza gavumenti oba oliabwe ebayambe babeeko kyebakolera ebataase embeera eyo nabwe kityo wakati mu wiiki eno nafunye essimu ng'eva ewa bannannyini mabbaala abeegattire wamu abeegattire wamu mu kibiina ekimanyiddwa nga Legit Bar Restaurant and Entertainment Association ng'empita mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire olwatuula ku atmosphere ya bba ekololo nga ensonga empisa era ne bakazimpita bennyininnyini nabo ne basobola okubadde nga bazitandikira bwe bati manya wange semwogerere kati giwa fujere otospa ebinene ekituleeteddewo okukola press conference eno okuba nti tukoze byonna ebyetagisa okulaba tukulwawo naye kirabika nti omukulembeze naba kunyinyula bulungi nnyo bbaala kikyekola nabiki ebibeeramu n'obusobozi bwaffe okusobola okuteekawo embeera ennungi mu mabbaala ne tutateekawo bulwadde tubakasa nti ffena fena tuli ayagala kufuna mulwadde baraye kubanga layini eyo omukululiro ogwo bwogugendamu gujja kukulaga nti abantu babaddewawo era eyo bizinesi ejja kuddamu buli omu ekiba ekya kitenyo nyonyo nga bizinesi naye tuli mu kattu muyaye yangu watobuusa omukulu muzeyi siimu nga maze kubate nga tutebbira era n'okutubuulira nga we bali mu kattu akatagambika tuba tukyali awo ne zireeta Sseruganda ono nga naye ali ng'ali ku nsonga y'emu Dr. Rukundo Medad nze nanyini Big Zone Nansana kino kibiina kye kibiina ekiri twala amabbaala gonna mu Uganda naye tubadde tukubira gavumenti omulanga bwoba esobola kuvaayo n'ebeera nga weyina kwemererako naffe eveeyo kubanga ffe abasooka kuwagalwawo bagamba it is an industry gyotasobola kukiriza ntino eri mu billions ezisente nga bwe mukiwulidde tulina trillions of money eziri mu industry eyo kati ate kyewuunyisa nnyo gavumenti yavaayo n'ekwatira ku basomesa n'ekwatira kubasuubiza baafiirwa sudaani tuze nga bawulira batadde sente eno batadde ne sente naye tebasobola kuvaayo ne balaba ffe abasuubiza batadde mu sente nyingi nga basobola nga batuteereku besente tetwagala za bwereere batuteere mu mabanka batuyite batugambe sente zamwe ziri wano olina kuyita mu mutendera guno nemwekuti zisobole okuyamba kubanga balandiroge bali mu kutwala ebintu by'abantu banka ziri kutunda ebintu by'abantu kwegamba things are not the anotisibwa bwe kiri buli bbaala yona okujjako kitegeeza kine ebirala era njagala kukuba omulanga ku bantu abatanaba kukimanyako nyonyi ekibiina lwakuba katolaba amabbaala amagulu muvuge mwegabadde ekitegeeza kye kibiina ekyabantu bweoguyogera ku bbaala n'otogera ku Big Zone n'otogera ku Autospa n'otogera ku Casablanca atmosphere eziri wano n'amabbaala amalala tuzo bawulidde bati bonna bonna ba amabbaala gali wano so omuntu bw'ajja ate n'akugamba waliwo ekibiina kirala aba alimbye anti kati ffe tutwala buli muntu yena tetugamba ntino tutwala muntu naye mbadde nkwa example kyamabbaala like osanga ng'agwa amabbaala gegase nawe wali badde wegatakwago twetaaga byombi aya abamabbaala abali mu kulajjana ssaawa eno singa baba baguddwa kino kibanga ekitegeeza nti n'ebivvulu biteebwe kuba ebivvulu ebisinga okimanyidde eddala bulungi nnyo tibitera kubate nga bitegekebwa mu mabbaala wabula okusinziira ku muzeeyi siimu owa Autospa ku kyokugula ebivvulu ajja kunyonyola nesi kunyonyola kwonna n'agaa nti kikafuuwe ekaana kubanga buli bibulyekaana abantu mulina kwesemberera okuwuliziganya kubanga temutera kubeera mulinga mulinganga bakasimu tumutandika okubeerawo kwagala okunyumya ebiba munyumya mujja kusemberegana kati kitongo ekireekaana kireetamu ekyo ate kino mukulu ekireekaana ne bayibbyo ngagwaliwo wali
ranga kugera nga nawe kugera wakulunga binyombo ejo kubina konkonje yibire tamba iyo kulekanya abayimbi esibiri gira liba kwa abayimbi omuntu yenasobola okukola ekivulu alowoze nnyo ku kivulu ekya silent disco kisoboka kati nga otosipa wagazi osobola okuteekawo abantu nga bazze n'emmotoka zaabwe ne babeera social distanced omuyimbi n'abeera waggulu ku platform ye n'afulumya muziki we ng'omuteddemu mu silent disco kuba kubangisiza olwobaogira shoyo buli muvajja n'omuwa obuvu okumatu n'abeera nga wawuliriza wali waali naye ng'alina social distance ekyoteyo n'ebeerawo nikaba timutambula. Wanono wetudda nzaba ulirize wabulunji kuba bakulu ddala na ddala muyimbi ntandika nkola gwa kuddamu nyimba z'abannange wana uwo ndowooza kakisoka kikolere ddala bulungi nnyo nga nsooka okujjukiza n'abayimbi bonna bonna gye muli mutegeezebwa okuzza okuzza obujja ennyimba zammwe ze mwawandiisa n'ekibiina kya UPRS ewamu n'empya musobole okubate nga mwetaba mu kulonda okwajja no assembly okunaabawo ng'ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogw'ekkumi omwaka gwa 2022 okugenda okuyita ku mukutu gwa Zoom ebisingawo kuba ku ssimu zino wandiika kati 0775-95-23-59 0775-95-23-59 ne noti 75-06-95-97 0775-06-95-97 ntegeeza bayimbi abawandiise nnyimba ekibiina kya UPRS kye kibakola mugende muze ennyimba zammwe obujja ssaako n'okuteekayo ennyimba empya kale ebbanga lyonna tubadde nga tujja nga tukola story ezikwata ku baana abaddamu ennyimba z'abantu oboolyawo nga tebafunye lukusa n'ekyandibanga oboolyawo buli bwe twogera abakulu bano tebayiga. Wiiki eno nafunye essimu oba nafunye omuvubuka eyayita famasi omuzibu nga alajjana nga we yatandikisa okubatenga we yagenda okubatenga addamu oluyimba lw'omusajja amanyiddwa nga omusajja Dani Mugula n'ekigendererwa kyagala okubatenga akutegeezaako mu kaseera kano. Abawuliriza ba Radio Simba abawolokoso the famous omuzibu yazemu akayimba ka muzeyi Dani Mugula akabaala baataliiwo kayimba ako nakazemu okusinziira ku mpulira gye nali nkawulirako era ngeri gye nali nkaagalamu nga n'omuyimbi mwagala jjajja Dani Mugula oyo nensalawo nkaddemu ate ne nkaddirawo mu kiseera nga banoonya Kabaka nendaba nga siina we nsobola kuyisa bubaka okutuuka ku bantu abali ku social media aba wansi na nnina kuddamu ako kayimba kubanga omulimu gwe napatana n'ekitone Katonda kiyamba kyakuyimba. Omulimu gwe n'ekitone Katonda kiyamuwa okupata n'okuyimba naze mumuwuliranga kaddamu naye akayimba kanfukidde akayimba ngeri gye katambulamu ate waliwo abankubira amasimu nga bantiisatiisa simanyi oba gabaawa simanyi naye ndiira ku nsiko olw'akayimba ako kati nsazeewo oba Radio Simba yenenyambako tukira muzeyi Dani Mugula nze bwe nkuba simukwasa simanyi ndyawo ndiira ku nsiko olw'okuba akayimba kenazzeemu ke bayita balaba ataliiwo. Mugula yimba luno omwana mulenzi ono famasi lwe yazzeemu lwakugamba nti lumuzalidde akabasa agamba nti ono era ddala yatyabidde akalimu obuwuka era n'akiwulira nga bwakutegeeza wano empasi gwe nawo oluyimba yali omu esatisemakula emu oluyimba ntongo naye okubaku oyo siramu nti yonna gwe nnali mpadde lukusa ate era olwo oluyimba lwa buganda siramu nti maleka luwa muntu tamuwulidde kakati oyo ava mumateeka ekirungi n'etteeka pulezidenti yali taddeko omukono nga nne limutuukako nze sinza kuba masimu naki kuba nze mukwata kukwasi ne mmuteeka muki esimu tisetiise lwaki kiri mu bbanga nze simuwanga lukusa kudda mu yimba
So enyimba era zonna zonna basobola zizanyirako n'oluyimba lwe lwa Buganda kikulu nnyo nnyonyera bansobye amaanyi gyabakoze kubanga talina bweyegaana talina kyanyoza kugamba nti kino talina siwanga muntu yenna lukusa era abeerwedde ku kyo naye kati olwo oluyimba siwanga engaddaanika ŋŋambe kati lulwava kulwolwange ne lufuuka lwaki lwa Buganda so ekimutuukako kyonna takyebuuza wulira yenza kutukiria moko mungeri yokuweto ndia mungeri yokuyo kujyo kongerezeka nyo muwabule oba aina ndu byo bya muwabula mwe yali nso bya gimanyere chikola ki nanga sere yali amanyi eki yali kituse ku bandi nya bade bajja ontinzira mu nyimba gundi zira mu nyimba gundi ese naga na konzi nyimba za anyiza garanga ze ono ye wolokoso wolokoso mu weekend taxi wolokoso mu weekend taxi wolokoso mu weekend taxi kali nyongere kubuzako enaje soko atengo tumbo de empologoma enunje hedembe busiza konyo enoka management ekawepe nembuza konyo kushole mon star boy echireka kubuziza konyo kaliba elwero nembuza konyo ne kuseba iga visit LC5 to D elwero mwe bale kwata mutumbo de empologoma enunje hedembe ne wando katukwate o baba wali awe tunakoma we tunakoma akageri borokoso wayakolewa kunsonga za bayimbi eranga munywanyi tetuina tiza kupatanga tutaliza nsonga yonna singa eberi mu abayimbi nadala ensonga nga nkusike nga zino nadala nga ziba zizi kinajjukirwa omwaka ogwedde twafuna wano omusajja eyajja n'otegezako nga bapromota awe bagenda ewuwe okusobola okubatenga bategula Museveni abayimbi mu ngeri yokubatenga bakwatira mu ngeri ya tikitaka nabuza ojja kuntegera era n'okujjukira ojjukira munywanyi kale nno mu wiikendo nina omuntu eyampereza akatambi kamalaboozi nga kalimu omukyala asaba muyimbi Mbazira Deo amanyiddwa nga Baby Deo waba amubuulira kyonna ekyetagisa alyoke bakira amutegulire omusango gw'omuzeyi ogwa muyimbi munne amanyiddwa nga Bobi Wine ogw'ekibiina kye ekimanyiddwa nga Nuupu akageri weko manyidde era wajjukira nti omunywanyi ono Baby Deo yakyusa omulimu bakira nayolekera omulimu gw'okubatenga akola emirimu gy'oba gy'obusa bw'ekinnansi anange nansubira ojja kuntegeera mpolampola munywanyi kale nno okusinziira ku katambi kano akagenze era akankanze nnyo akawale kagezako okubatera kasaasala ku mutimbagano ogwa social media oba ogwa mukwalira wala wante kwe kunoonyako kwoyo agambibwa okubatenga yaweebweddwa omulimu amanyiddwa nga Baby Deo bakira atubuulire ani ali amabega w'akatambi kano era ani ali amabega w'okubatenga agaba omulimu guno abeeko ne byatugamba k'omugulu Baby Deo njogale Baby Deo yona yennyini Baby Deo sabato omuyimbi wa mweyayimba kawanga yopera owaki zinyinkaddeko ninaka akatambi kewampereza ka audio kalimu omukyala akowoola erinnya lyo mubutaase muyambe ku misango gya mukulu wo Bobi Wine muyimbi munno simanyi akatambi oba okamanyiiko simanyi oba gwali mukasaasaanya simanyi Ati uliriza. Akatambi ako nandi sawa lino. Era kankumbuze ne kino obala ki? Edda soko ulirize. Akatambi ako nange nekanze kali mu bantu. Nebuuza kase katona ye. Nikabuze katya mu simu nekikira. Okusinziira ku muyimbi ono Baby Deo agamba nti ayina muganda we gwakola naye. Eyamugambye nga bwe yakasaasaanyiza n'ekigendererwa kino kyakugambako. Namusobanye kuba yakwata essimu yange bwemba nga ndi mu kukola nga z'abantu ate ne mubuuza ate ebintu by'omulwadde lwaki ate bitambula mu bantu n'agamba abanange kennyini nkimanyi ayagala nnyo Bobi Wine obulamu bwe bwonna n'agamba bwe yakawuliriza n'akasengejja bulungi nga tekakosa muntu yakaweereza kubanga byakyamira naye tamanyiddwa wabula ng'ekigendererwa ayagala mawulire ago katuke ku pulezidenti yennyininyini kyabulungi naye amanye ensonga z'abazeeyi tuzikola ekimu ekyetaagisa okulaba ng'emisango kivaawo ete ekikamukubo nga kivaawo okusinziira ku Baby Deo agamba nti kituufu ensonga za Bobi Wine ez'ekibiina kya Nuupu aziriko newakubadde tazimanyiiko
Ono mchala, Bobi Wine ya musindika, yetu mamuni mungu anachewa, wakati kukote kwa kuwangu ukamani. Kichiru ndio kiliza nchu ukamani yiku. Ila chumani kubani ime kolo tulimu jiko la. Na kata ndio ukamani yiku. Ukamani, mbade wangi wa weyu, weyu. Kati ime kolo tulimu jiko la. Uchuwele za kuru, kwa hivuta, cheta, bisachi, nariwele za. Ewa uwele, yetu chia monya. Aya. Okusinzira ku babideo agamati chitufu akatambia kufuruma kamunyezi za nyo okutambula mu bantu kubanga byadala kaba byabadde byachama eranga tasubira yo muntu yana inaiza kubatenga atali ko kasasanya mu bantu omanyi tyo mwada alina kubatenga ebintu bya bisigalanga byachama kale no babideo agamati entambula yakatambika no yaje wunyiza nyo era uliye na kweta gambika kubanga byasasanye kitali kirundi ya de wakaruka ngenze mu bantu nizi zo kugenda mu bantu kubanga eki chuti ko mungu ko zuliwa ya chama liwa tibi na kufuma ne wangu ba kubi wangu ba de igenje liwa tibi wali wali chini chwa kila kufuma kati chuchu chafi de kunye ti na yati ya ne kufuma ti chuti ya mungu ti ti chibi iuri ti kabuki ombele fara na kokoje yesu Mutegeze bwo kukebera nokuza obujja enyimba za mwe ze mwawandisa ne kibina kya UPRS ewamu nempia busoro kubatenga mwetaba mukulonda okwa jero assembly kuna baonge na kuzo mwezi mukaga omwezi ogwe 10 omwaka gwa 2022 kumukutu ogwa zoom ebisinga okuba kunambe no 0 emu 95 abiri musatu atanu mumwenda ne noti musamutanu emu 0 mukaga nsambu mwemu 97.